sumulule, sumulula. Pawa kidi sumulule, sumulula. Sumulule, sumulule, sumulula. Kale ka sumulule, apawa kidi nza wen sumulula. Nzito wangata atasa gala bansota. Njagala bansota mbarumbia nga musota. Yaman, guwe, basi ndika majini muona. Neze nga imirizanga yokana. Fire, nemba kabi anguwa buwana. Nebadamate nebakaba mulunyalo wandanti je. This is the final channel, B in the No. Nguna kuruare ro, tuzudeyo mwana omopia. Alina talent akuba luga fulo bamuyita power kid storage nikiria baba yogera nyo ndi bulungi choka mbere dobozi yokalori natunira kamera bakulabi eliyo lyo nyina lidiritya lirikiria kale mpa mula into kakaseda lanti goli power kid njagala nyo tunire kamera to tunulira nze nze kulaba engoma ya FS abane rija mu mpe space gwe afuta pate mbakubira dance apawa kid tabu siku bwa kayasi je zoli likomba kubira dance abada wa munda aba ntambula chirasi kate chebaluma ababate simba kuba faya wake simpa ka kubese abampagira temuva mukirasi katadi kabutendi sije aya basi gwe mbakuba music mwe musanyala le studio nzi bagobe munze nsigale eka chali kabaga yonze ndi mugole studio zibagobe mugo sigale yeah. Ani gozo goba mugeo. Yena goma nyinga kuba yechita kuatagana. Njagala nyotu nolire kamera. Nzi nakula vieda power kid. Power kid, oine miaka emeka? Ine miaka kuminebili. Miaka kuminebili, osoma chivinachi. Mnali, kale nze gola bandi mule kuwa eh. Tato wange ya gendo kufanga ndi mupitu. Ikati njaja wange na mkwasa ganyako. Paka une, eranga womanyebi yecharo. Nukuma mupichi. Nukuma mupifo. New government ya teka obo naba some, osomera bwerere. Chokambo genda koma mu P4. Oyagala bakutikire ngoli mu P4. Anchi asomera we nafuna manager wange mu PGizas. MP Jesus ye manager. Kati ye manager wange era kwasaganya kireva je. Kira chembalendo kugamba. Nti MP Jesus twamuulirako mu bisera bya kireva ja onga azemu okuzuganya raga. Naye te twadda mu muuliranga bechanze. Kati gwe yakujewa. MP Jesus yanfuna. Yanfuna yagendo ya naliko ku studio je naliko na chizulanga manyo kuyimba ichintu chenkola nchimanyi na ngamba ti ngabo line mulekwa jangu kuyambe ko kube music tukube fena music na nyamba ko makakola projects meka makakola projects biri projects biri fresh kid yo manyi fresh kid muuli la simmanyi to muuli ya bulizi okay kubamba denda kubuza wache ebintu mubiddamu mu ngeri ye musoka birowooza akonyo biba bya magezi nyo ansa ziva wala rwachi nanti rubo ina oko kato papa chovola banze naba kubida kaimba ke bayita to papa mpa muto papa bwatambula tuliro badala to papa tito papa gumekereza je nabazire nera balinda gwe bwochika kotomera manto papa je gwe jena kulirafe waliyo mulodi yaina manate yaina bibozi yatunyumeza ngengeriji yazikola fenanga tumweunya oke chimanyo ya galafuna je biyalo bikoyo ya galamula gwe bola balina mulichi kuluma natulote kubulo lete mpologome kulia akutwaka koze video mpologome kulia ngodotu kubuzi tulote kubula anti anti chimanyo ya galafuna biyalo bikoyo ya galamula je bola balina mulichi kuluma natulote kubulo lete mpologome kulia no gwe kola ka saving wade katono kekaleta changing ibo ya kenyo okola kurushing to papa gwe Ani akuandikira line yeze nzibu. Ebimu nzabye tulira mebira ne mfuna kanyamba ko bamwita Mosha. Mosha ye writer wo rumu. Writer wange. Akuyamba ko kutereza nyamba ko. Music wakamuyingiramu. Music nakamuyingira sofa. Ekiroto okitadde wa. Ani gotunule no gamba senga mbera ko ngo musajjo oyo mu music industry ya Uganda. Ze negomba okubanga palaso Negomba okubanga fefe busi. Negomba okubanga abo ababasajja bwe batyo bakamiri. Gwe muziki gwo singo tegero. Gwe muziki gwe singo tegera. Ngwe ulira. Naye wakatandi ko maze mbanga chikati ebiri serious. Ebiri serious. Va mu biri ndi naliberanga ku studio ne nyumirwa amwe ngoma. Ne nyumirwa amwe ebiri serious. Ebiri serious na kamala week nze ne manager wange. Week. Kati week bu week. Oli muyibi wa ikemu. Week emu. Na ye ozo kuchikubakati ense kukirize. Gamba abantu bakuwagire. Music wa musanga wa neto mbulide ongambi olimulekwa. Jeja yali ruddawa.
Jaja jali mukyalo jenali nsomere eranga mukyalo weyo ewafeye mubende ovude mubende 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 paka site paka site nzize kupambana muzika chitegera nze nawulira abayimbi abasinga obayimba binga sibitegera byabayimba nange nevo nenjogera awa lyo bitegera kobanga era beba ku inspiring okuberango yakala kuberanga palaso oyakala kubanga fefe busi oyakala kubanga kamilioni chitegeza byebali bayimba walio bitegera naye no gamba kojo yongereke tafa abo benkugambye byona limbi tegera ne waluwa bamubye nali sitegera tojja ko amwando manager wajizo soka noja wano nduguse nsonge no mpola mpola omusajja oyo ajja jangu omusajja oyo ajja bamuyita MP Jesus musobola omugoberako ku social media platforms so omugoberako ku Power Kid deno side eno kati olabiko yagala tulirana nyo manager wakabera naye wiki mwayinza okugo Jesus yeah man chechi kuyisa Jesus bo gamba Jesus obato libateli nyuma ne boteka ko MP Jesus olibali vayo bulungi MP Jesus kigwayo chitya member of parliament Jesus okitegede MP Jesus linyeri onalifuna 2014 nali nkolere mbalala ku radio emu kati we naberanga ku radio nali na program nge gamba ti mukoze solulimi lwamwe nga Yesu bwe yakoze sangolo wawe kati we nagenda nga mu campus Jesus aze kati ne kwate linyali yange lya mugume pita nenzija yo MP nenga takeli abali mugume pita no foke MP gwe batakuba ko kalulu wabola Jesus ate bamulonda ya nagamba kati awonze MP Jesus nze MP Jesus wako uliranga mwezu ganya ne kireva je kye kyaliwo kireva je kireva je by the way enaku zino mbadde sagana nyoku ojja kuchogera kwako final chano twachi manya ako ne tukulinda okay. Tukononi so kireva je nabera naye banga denenga mukwasaganya mu music kireva je muyimbi gwe nasoko kwagala nze nganze ngeyo ne mbalala omukuba yes mbalala nga mukuba mubende tukubye Uganda yonne chalo kuchene tufuruma ne Uganda tukuba Rwanda ne tukuba Congo ne tukuba Kenya ne Sudan ne kireva je ya yeah. Kwezo nga tikireva jenzi ya soka mfumi. Yoga wali nekireva jenga akuba manzi wa nani. Anti kate ate manzi wa nani wea mukubira sali na ye. Wabula te wali wensize mutu temu ngaze nga tazi imba anga muko. Ukakasa. Rwanda nze ya mutu alayo. Kenya nze ya mutu alayo. Kongo nze ya mutu alayo. Ngoro wakuba njimbaji. Zino zimanzi wa nani twakuba kone mazi damuri sayiko zo zenyinira nyimba za kireva je za manya ina hitinga sate za fulume gwange za crossing Uganda ne zigenda East Africa ngamanzi wa nani fanya kazi sumurura nyimba ezo munsi mu East Africa za manyi zali za manyi zali za manyi era ne katale nokole nsimbi empitirivu kakati nze kireva jate nali ndwana nokumuza okusinza kumbera mwe namusanga namusanga ali mu mbere mbi kireva joba bali ba mulogo bali mulwadde nga sima imbera manenga mbinyo nga atya bwagenda kushona alaba bantu banji nga gamba ha bano kamira abansi ndikide baze kunkwata sokoleke yeah. Bafani nga taga makamiri abansi ndikide ne mugamba nedda ne mutereza mulaini kati ne twandika ne tukubendongo kwa lokola kireva je kuba kireva je alina ro yajja na ngamba yalokose kati era kireva je agenze kulokoka nga tuli fenna lwaku ngo mutademo wa MP Jesus ahanga bomu nalokoka lwakwate katonda olusi bisere bisinga mbuza abuza kulensonga ti omuntu bobera mulokolo ina kintu chokola nga kya bulokole omuntu bobera mulokolo bano omutimo gusasiro bano omutimo gwagala naye ate sagala sala musango ne ate Yesu wenze yakulaga mutimo ogwo mulokole okujja konze nganza nze sagala nzanda ko mutimo mulokole wabula ye oba nabalala kwensonga ti Bible gamba tuli balabira kubibala byabwe so sikunze bongamba toli mulokole Yesu yamanye ate boda wali noyogerera oli bubi katate Yesu omunonya nabo kireva je ogambi wa mtu wa Tanzania Rwanda bichi Congo yeah. Kireva je tudamo mulabako kuchaliwa nga mita SB4 media tudamo kulaba kireva je nga akomyewo iranga tetumanyi nti alina ne manager ne tulowoza SB4 ati tudemuka ti ye manager kakati kireva wali wonga SB4 akute ku kireva je yes nze nali onkwatagana ne kireva je nga agobeddwa manager eyali walama bandi entebe 2014 kata onga onkwatagana ne kireva je so SB4 agenze kujja SB4 sanze kireva je nga tuliwa ne buloba we yazimba tenze natandika ne kireva je ekajasi mu bupangisa so SB4 zenga wendi watandika ne kireva je mu bupangisa yes e buloba wagulayo
kireva jagendo gulayo ngoli naye iya mbaddeo kwensonga tokugulayo yatunda motoka nagatako busente wabula mukuzimba tenze wentadde amanyo basente kwensonga tipoloti ajigula motoka yatunde motoka esirika bajimanye myofu yes aha nagena nagula wale buloba kati gwe nomuyamba ko developing ekiko yes kuzimba no kuzimba studio yali mu basement eh ne studio nente studio ntade mu sente nyeji baiza we mweno lockdown kwensonga ti lockdown yagendo kuyingirawo nga SB4 atuletera computer nga tuinawo microphone nga tuinawo sound card nenga tewali kitambula nenkwata sente zaali nga milioni nga mukaga netumaliriza netukola nechipatao nga manyeti studio keze mugenda kuge ngombe zaalage kireva jansabange kintu kimu yangamba byono bikoze kati ndi wange nterawo studio nkomyeo music niate chano manye okuteka ho studio niente kao generator mafuta nenzi juza nemutera ko buli chetagisa nini ndo ruimba ne rubura atenzira mukulira keyboard nga jitwale wa pastor bujingo muchachi simanye ko bidaje kama muyambi mwana yaze mola wakireva jenga atekati yaze mu welding kakata ngoma yalaika yabivuddeko e kati nze mwene mbera we yatandika kole bintu bwebyo nengamba kireve banga lyemaze nawe limala bien kutukoze bimala kubanga tubale tufuna development na yenga kireva jagoba bigobe twafuna sente za Uganda police zali milioni 2.5 ze baleta kireva je milioni 2.5 yes. Nga Uganda police zwa kireva yes nga bagala yimba luyimba lwa police nazigoba milioni 2.5 yes Uganda police lina milioni 2.5 ku luyimba yes. Si bazileta kireva nazigoma mu pigiza sokolanga no ezo kuba we food manager ngoli kirali milioni 2.5 yes. Ali awandike yo contract yesabizo anti kakati bajja waka wa kireva je neba tusomera mu business kakati ne tukiza business wabula unakulwe bakomawo nali siriyo kireva je na gamba anze so kuimbira government nabigoba nabigoba so kati neba bigoba kanda wange obukadde 2.5 nembufuna kokuba luyimba lumu ngali ne nyimba nyingi ze nange naye kale katuve ku kireva je bibye byonna byonna ebyaliwo ya bwebito ebyali zizemo kulaba wano ngoleso mulenzo ono kid soko je wadoli superstar naye cha kuyita kid ene myaka 10 nebi kid ya nyono ono bamuyita kabiri kango Livingstone gemanya gai amatufu kabiri kango Livingstone yes mwana nzalo aye butologo mubende potuka mubende obo chabuze olugendo lwenka nokudene Kampala okutuka okutukere mubende yes kakati mufuna ngova wala mufuna naye wamwe yeah. Wakusaji soko bango bawala nyeyo kasato yingira gwanga derero chali mu Uganda eh awanta wamwe wasigala wamwe yes. Nze namufune eyo ne mulaba mu talent nansaba managing ne mugamba ne danjagala soka kogera nabazadde bo mama we na nkubira simu bazadde be ne bakiriza ne bamulete wange manyinze ya dembere company nazimbe mubende ne bamulete wange ne muwa testi testi je na mwana ajita so ne ngamba katika tukubendongo kati mwata ndisendo ya eraze chensaba bana Uganda kidono na yemuto alinga akyasoma mwana alinga alinokubanga akyali kusomera actually kati nze we mufunide sirude na yenye chi maze ngambye wiki emu kati wiki mu wiki mu business na yenga maze na yenga mwezi gumu ne kitundu nga tuchetegereza twakakola audio zili nya video twakakola kemu tuina ne kolabe ya manyi nyo kuva ku mwimbi we Rwanda ya manyi music mujja mu wa mufuna wabula chensaba aba tulaba manyo no chano ya manyi lika bantu banji basaba buwagizi bwamwe basaba mumpagire pa wakidi wamwe music industry muruddemo zenga mbawereza naye katike kasera zije ku chiri serious lo mwana asobola bamwita power kid a music ye nyimba tu power kid to papa by power kid ye video katerio yojo searchinga kugamba ku YouTube channel bajete MP Jesus MP Jesus power talent video onkalabye ko karungi power talent so actually kacho bwangu zinatandisa bubala bamu kwensonga ti bompa chance teko mwana ngono ku channel wene ku the final channel kiba kintu kya manyi kwensonga ti ekoze ko byetulabye ke channel ko fresh kid tulabye ko ring rapper tulabye ko ko tulabye ko butida abayimbi banji abayitira ku the final channel kasoba ne talent kiba kitegeza final channel ja kutekayo kulani zo mwana no kudayo kusoma wado muziki akukuba nga ola fresh kid yaja mu music
Nera na mali zangazeyo kusomero kubanga. Wali kisinga kusoma. So kati mbadde mbera mubende era katomwana namulese mu kibuga namupangisa nyumba kati ngenda munonyeza somero ali somero kwenata da application bagala tu abasale omwana ino kubanga asoma kule nsonga nti okusoma kikulu nange kitwala nge kikulu mu bulamu. Ya. Kale yoyo MP Jesus manager wa Power Kid. Power Kid. Tukubire yola ine zisibula manager na yaka kasize dalandi nokati. Wayingedewo. Je, sumulula, Power Kid sumulula. Kale ka sumulule a Power Kid zawen sumulula nzito wanga tata sagala bansota njagala bensota mbalumbia nga musota. Yaman gwe basindika majini muona. Neza nga imirizanga yokana fire. Nemba kabya ngo bwana. Nebadamate nebakaba mulunya Rwanda nti je. Aliko mana nzize kusomesa babe wana tebachimanyi nti waliyo abasana. Gwen, sumulula. Power Kid, it is the final channel. Zanello alongside DJ Tracer Luko Camera. Power Kid, tukwagaliza bisima byerere. Nange mbagaliza. Industry, koji inge demokati. Manyanti bya serious. Tebakuza yoko baba ngambio, vawala nyoba naye. Na ye wakawe uwo. Kastoka katofurumye mu Uganda. It is the final channel, Binde, no, we out.